ye wolokoso. Wolokoso weekend taxi. Wolokoso weekend taxi. Wolokoso weekend taxi. Zavugidewa. Ani gweba kutena ani. Ani ya kumenya ukani. Yonamu wolokoso. Wolokoso, wolokoso, wolokoso. Wolokoso, wolokoso, wolokoso. Weekend taxi. Orikulubo gola simba empologoma enonje de menaje sokwa tengo tumbude chenda musamba kasiri sosa tupe mwepeveri ya simba empologoma enonje de me afya kuchena mobila kasiri semsa kone base Uganda afya kudabili udabili udabili upeveri ya simba retugi angana kubu zako enaje sokwa tengo tumbude empologoma enonje de me nachi kaziri kuminabili za kara kusawa sabwe za machago na kuhulena kuzome ziri kuminamuenda nazi kwa kumine video maka kwa kumibili habili na kuwa mkaga wolo koso tulife na paka saa zigina kumere nyeza machago na kuhuluwa liru donga nyingi oboli hawa wetunakoma na yenga tukena kupatenga tuzi kuata koche vola banjaga na kupatenga mangu yako nga mga mwe muti tuwe chali wa fe wolo koso wolo koso wolo koso Wala kase wano Muyaye yangu watobo sa Mwangu wanga munga mbeviga munga bino Lutuwe muyaye wafe Wala kase Lutuwe Panang Lutuwe Lutuwe Wala kase Ata sinyo munga wabwa mutishiba chatabunyo Tusanyi sokula ba anko kakalamu Nango kubasa anga Ela de zadi. Ela de baby. Lutuwe baby. Anaro mongerem. Nawe anko kaka. Temugisa bulungi. Nawe anko kaka. Kucha ina byakola tupera mfunya mgongo. Awo makalinga sombo senyama. Kali. Katutanikire wano ndoza. Amuyimbi Eric Opoka abanji goma nyinga easy ngono yomu kwa babana abadewo elaba vudemu kukongo mbali kukasera kana karoko down yobake chwade cha COVID-19 easy gwetu ogerako ya kubira kaimba anga kanoneka kutuka mumoyo mambi kasajia katu Nsaba buli muyimbi yenantandika buli muyimbi yenajali mchiyumba sembera bino bikukwatako babikuru dala oh nimanya batulife na Seruganda bo uliranga buli jonga bogeranga njatafune obana fo bwavu Wana tuwa subula ndeku na china na ndeku Nisuwa na ndeku Mulu ndiguno Katichiri elio muyimbi izi Nga enjo gere gamanti atafune Amagwe ada averango muyimbi Muyimbi wati ya imba kuchiwade cha COVID-19 Erebo chima kwa mwana tunempero funi lao Aluna kuwe gulo Wana wanjini njini wendi Nafunye kwa kopi Eya chiwandike chivamu miniso yobulamu Gesaba echitongle cha Ghana Communication Commission Echa UCC Okwere oli imba lunoluta damu kwa kumpeo Waba guno kwe mnuni no kusembio kumatenga luvuga mnange Akaima katuwa gerako Akaita tumbi za soundi Ewe bigambevi ya bikarimu Ntiwa magwe bitiwa bola Echitongole chebio bulamu chebio gerako No kubiriza abantu kuchiwa dechino Okusinzi na kumuagazi wa chitongole chebio bulamu Mama njidu wanga alinabiona Agamati nedda Tetuzi manga bazimbulula Echo chimala
Uyumba rubade rubora message yafe la ministry yobulam pati tusabye Uganda Communication Commission erutunulemu atebwe chibanga chisoboka stopping okupreinga kumikutu ejitali jimu na jimu. Kagari kwa mwagezi wechitongole chile mwula musa kone chiwandike chitambula wechitula ganti ekubo liona wani ainobu yinzo kusala oli imba unodiwe ruva kumpeo chitongole chile mwula mwe alata chitongole chile UCC wanunu obwanga na bwolekeza ekitongole cha UCC bwenche na gude kumwami ya manjidu wanga waiswa manono ye mwogezi wechitongole chile cha UCC ye ainabio na abada cha gira wanu ye kubanga abantu ba complainings abantu bebe wote njini batu gambi ye nebagambo ruimba runo rono na bebe muli kukora nga ministry biogram serachi nafe tuwa avudeo ni tuwa hindi kire chitongole chebia mikutu okuraba nga chitunula muruimba che chigendo kufurumia okay. Measure je chigendo kukola fetu just tubasabie okay. Tugambo ruimba runo rono na emirimo jase koke mbadi njogera koko ne na wakungu mjusi singa wanga mante chipapla na wachila baku kumiti imba gano chwa na wachila baku chukwa atako official chino chili dire eriluda weyo ndo waza chija kutuka no. Mwami waiswa wa UCC tuwa mbuzi zako kuchiwandi kechitambula erachi cha chogera ko wano wetu wadatu ino kukua tiradala. Sebo. Kula msiza tata. Yes, sebo. Agangi mamitaka kalamu mkwana Radio Simba. Yes, mkulu kaka. Angali nyadunje. Yes, sebo. Yotia. Ndivulunji mkama wangi. Nesu nga jindaga lufuna kwa clarification. Yes, sebo. Waliwe chuandike chitambula nga chiba mbini soberete. Yes, sebo. Nga chira gira UCC. Ejeko limbalo mwana amita Mr. Easy. Baru itatumbi za sound. Yes, sir. Mboko mpeo, sima yobe chuandike cha chatu useyo, era chinga mwe chitongo cha mwiche mtese peso kwa ilo mwa anoyo, ovalu uma zezili mkutambula. Natemuna bachifu nako. Okay. Balu atatuna bachifu nako officially, na ye tujirali ku social media. Yes, sir. Tuna bachifu tujifunye officially, tujasubuza kujiwa kwa bulungi. Na ye kuchitula vya ku social media. Yes, sir. Tulage complaint yoyo balua kwenye avanti kwa wegambi wanti kwa ministry chitufu mtu yenu haline dembo kuwandi kila UCC nga complaining about msonga yona kwa atagana kuliempu liziganya neteke ya Uganda Communications Act rituwa rituwa obuyenda na obuyenda wachabu kugamba wano yongela na bubu uliriza oemu ku ensonga lwaki UCC esikedula nawe kulangula nti omuntu yena waba ayina okuwona kyemuluginya ku ngeri empuliziganya yonna weekolebwa omuntu yenna osobola okuwandika UCC na complaining so nene baluwa tunaba tukifunye tujja kugireceivinga tuinvestigatinga issue eno bulungi tutegere tujja kugamba n'oyo omuyimbi gwe bagambye nti yawandika oluyimba olwo tujja kuyita tumebuzeko nafe venye oluyimba tujja tuwulira so tulabe tulabe vidiyo yalwo tulabe ebirimu tulokoka tuddemu bulungi baluwa eyo wamaiso okusinziira ku luyimba olwo lubaddewo kebbanga kitegeeza nti webanga lubaddewo kebbanga message ebadde yoredde etuuse oba ebadde eyise okwekyo kyebalogamba nti tebadde ennungi singa mukikola investigation zizona zonna aleta shumu ne musanga ng'omwana oyo ayina ekizibu oba kyakoze eri community waliwo okusasulira kwonna kwonna okuyinza okubeerawo okusinziira ku ekyo obwenge gyatyoboddemu community mu ngeri omu oba endala oba UCC engeri gyekolamu ebintu byayo egezaako nnyo okulaba nti mifo ekyokupanishinga abantu okubonereza abantu eba wabula n'okuba gaidinga so ekyokubonereza si kye tusitira nnyo okutulembeza mu mirimu gyaffe. Amangu ddala nga twakafuna gwe tubadde tulinda ab'ekitongole kya UCC ku kiki kye balina okubatte nga bakolera oluyimba luno wafuna akukaabirako mwana tweyanguwangako kubanga oyo aba munno ddala
Echibone le zonga tetuna batifuna. Echize kwa tenga chitu kakumwano no izi ya kuimbira tumbi za soundi. Bakira wena mutu ukirideko. Anonagalo kubo mulanga okukire dala. Echitongele chebebula mchisoro kwa tenga chitu uko. Machisoro kwa tenga chitu gira chichi ya imbako. Nario kautuvira kuntono. Na wana aluyimba. Na wana sanitizer. Na wana maski. Na wana mbwene wabera kwa inasonyi wabusonyi wikatata. Era chenginzo kuogira huo mchuru imba nze silu ulaba mbozi huo na sila waluachi oluimba walugano kuzanya oba luachi walugano kona chii oku airing walugia kumpeo luwa nsongo luimba teruina cheru goba oshegira jowo ulidemo luimba vase yoku vili ntuka nengamba sanitizer na risibyo natu soolo biko vesta oshegira ne face mask that means tu soolo following SOPs nze chena lingo wako nze ngomu imbi kujukiza ku government wako sindi kabo bakeri minister of health tujukire tuchimanyi tulade jechiri oshegira tulade jechiri era abantu baina jitegira tulade jechiri era ba face masking ba sanitizing then ba social distancing and every kitu gana nafe kola sente za kamwana achalita tu sobolo kukole ili vyo nari SOPs vyo gamba mubifobi ya febio kukole ila moshegera mubifobi ya febio kukole ya mtu sobolo kukola sente gundi ezo SOPs vyo gamba tu sobolo zifolo winga mze chenalini saba batunule mungere wala ina echintu chonate wa sobolo tukolela moshegera batule kare batunulemu mu nsonga zaffe batusiridde emyezi munana muganda affe nga tetukola oshegera balozi omwana w'omuntu anaalyawa olid omwana tuono tanaba kubate nga afuna bwenkanya wankubadde nti era tewofuna akabirako toyitawo nnyo kulaga balala nti ondoba tegwosuse nnyo okusinziira ku mwami wayiswa owa UCC agamba nti newankubadde ng'omwana ono bakyamulowoleza ku ki balina okubate nga bamukolera abula kyeba bamanya nti UCC alaza minisitule y'ebyobulamu oba ekitongole ky'ebyobulamu chakoze mlimo gwetendo era kuinza kupata na kutumulirwa mwe minundi ebiri tanna wona kiba complaining za kati na nga mu mateka mungu wava webwa olukuso kokole chinju ayo kokole chinju ni tuna mu gwetendo okay kunya redi kuzi kuko kwa sala ya kustimansi ukitegeza nti oli baba ali nachiwani giri kwa mtonga yo mbele kwa kwirandu olo so nze subira nti nesho wepe wani sabaru eyo kukuchiteka munyo bintu bintu okay mimi tukie koze chitufu omuntu yena ekitongo lecho nekiwe bwedende yo kwa kwe kwirandu veri UCC kwa kwa waliwa chona chibatali basanyi kina wumu kweri ebentu zikanya ebikolwa amu na umbalaze nti acknowledge the COVID jali yeah nemu interviews zange zo nobo ulira nsigale to kyenkulembeza nti bamba gama manya abantu bafu COVID jali na ye nze tinalingereza zako goba nti abantu baje munna kujirali mu nti abantu bali munna ku muganda wange ndabuli wochuka COVID this COVID that otegera nga wai beta gaye kinde kibajja munna ku nze kyenakola otegera siki wanti ogwo musango okay otegera we ukale ugenda kwenga ngotia ebitongole ngenda ochoke dewe nibana nge siri mulutalo runo siri utalo just bo bategedde bubi luyimba lwange kyenyinza okusuubira nanze siri mulutalo nabo nze ndi mwana muto osegera ndi mwana muto bonna bakulu bange abamu banzalo osegera kati we boogera nange nina okutuula mbawulirize teboogera maybe ayine bala bala we bala bensobi bantukirire oshegera bangambe mutabani wano wayimba mu bubi wano wakola mu bubi tereezeemu oshegera kizi guno si gwe mulundi ogusoose owulira rumors nga zitambula ku luyimba lwo lwaki tewafaayo n'ogaaka ngendeko okwo ku minisitule y'ebyobulamu mbannyonnyole kino kyendi lwaki tewafaayo n'ogaaka ngendeko ku UCC oshogere bulungi ndizaali rumors nze ebintu bya ekwatagana ku nga ministry nkisuubira nti inaba official oshegera nti kati ngaawe tifulumya official at least aontegedde nti maybe waina
webala bobubi oba kale bandi sote ni bampita ne bangamba omani kumanze simanyi wabata anga oshegera bonga bobi laulizo uima ne bagamba luno uima luizo kola wenzo bandi mpise ni bangamba mbana anga jangu tuine songezo kuogera kone ngenda ne banyinyo nyolanti aluno uimba ne bato kama shegere nsonga zange roa tina uimba oshegera na nsonga tize na linina oshegera veni ne bamaliriza ne bangamba omani wanochusa muwa imba mumu vii kona voti na voti oshegera kusumi dati nani gane sikora so ensonge no wenawe kuse kuhuru ntuja investigating umuimbi na hifu uja mungu uliriza yeseba deni elipetidio tuwa chichechi dako naenga echoku panishinga sichechi mwenye chukupoka singa on kubanga kutuwa tu mediating na no perpetrating ensonga zino intention ya tukulava anti Uganda kuna mwechi unji okay uja sababu tumazo uliza uliza okay koke mbaje njogera koko ne na bakungu mu UCC nga bangamba ante chipapla no bachira baku ku mitimbaga nti bana bachira baku chikwata ko official kino chiri dire eriruda way ndo ya chija kutuka no mwana ona badaga manti neta funanga yoko waki minisi okumita ne mganti jawo tune nyole chine ne wechi yafuna koko ku mukisa ebintu abye kanga bwe kazinga bataki ne bati eh baja muita ba bogere na ye buno mulanga just chemani ze ndi mwana mpya mu industry ya besirimu pia nyumba demo naye esawa zino ndi mpya oshegera nti bakuru bananga bali mu industry bali nwani lideko nange ngombe nti bakuru abali mu ministry bakuru abali mu government bandi tunu demo mu nsonga nti nze ndi mwana abade yeri ya oshegera basubira we banankola nti nze ndi ewa oshegera so ensonga zange zizo mbana wange okay we baba kutaddeko charge yonna nga bagamba nti obaddo sasa redo limbalo lutambudde mu banga lutambudde mu kasera kanene nnyo mu bantu we babanga message etuuse eyokubeera nga covid twamuvaako nga message etuuse webakera ku macya ne bakugamba nti kati tukutaddeko omusango bwe guti asandi suubidde nti kinzo tukeyo kubanga we nkugamba nti nkiwana abo balina ebitimeenyi zadde oshegera nti we batuula ne batunuulira ensonga nga we nkugambye mu kusooka nti basobola okumpita ne tukyogerako oshegera kitegeeza biraba era tubyogera tebaakuwaddeko nawe kopi yo nga gw'omuntu nawe obiraba nga we tubiraba nange ndaba nga we mubiraba ate oshegera nange mbisanze nkedde ku makya biggwako bugwi oshegera ekyekyo mugana okusinziira ku omwogezi wa ekitongole ky'ebyobulamu ayina byona agamba nti omwana ono yandibadde bamuddiramu naye ayina engeri gye yaggirangamu kisebo bw'ati agamba nti sanitayiza muteekeko ate mangu ddala n'amaa neyekyusa mu kitinga embazi agamba nti ffe emigongo gyakaluba tetukyalina byakkola ate nga lumu luli contradictory awamu lugamba bajja kukozesa sanitayiza awalala nga lugamba ebya covid babivaako emitima gyakaluba so tewaki tusabye yena ayagala okuyimba oluyimba lwa covid atutuukirire tusooke tukanye ku lyrics kubanga tetwagala lyrics ezoonoona message ate nezituma abantu nga bafuna ekirwadde so tetwagala abantu basigale nga tebagoberera amateeka ga ministry of health nga bwanyimba ng'ezo ngolwa mista izo kabadde kasuubulizo lugenda ono ye walokoso walokoso mu weekend taxi walokoso mu weekend taxi walokoso mu weekend taxi